Kadama TV okuva bwe twalaze vidiyo ya Rachel Bawe agamba embeera ekyuse era batandise okubeera nga bamuddamu. Agamba nti waliwo omukyala gwe bayita Kulufum abadde nga takyakwata masimu ge, naye bwe yalabye vidiyo eno ku Kadama TV ate n'agimuweereza n'amugamba, kale ssebo weebale nnyo by'okoze. Katusooke tuwulire omwami ono bawa Rachel ng'ayogera. Ssebo neeyanziza ebifaananyi mbirabye nga bigenzeeyo, kirano nkirabye nga kigenzeeyo. So ne Kulusum owe Saudi Arabia yali agaana okukwata essimu yange, ebifaananyi abirabye n'amala n'abinsindikira n'angamba weebale nnyo ssebo. Naye ng'ekyo si kye nnoonya, wabula kwogerako na muntu wange era kumanya ali atya era ali mu mbeera ki. Bamaze ebbanga ddene nga bannimbalimba voice gundi nnyina nnyingi nnyo, era mukama wange nkusaba onnyambire ddala, nja kuba nga nzikuba oyongere okulanga. Kati mukama wange nnamba ekirala ya Kulusum ali ku kitebe Saudi yeeno, eri +66 5 5 3 0 3 3 4 16 8 yeye namba ya Kulusum ali Saudi. Tukyagenda maaso n'emboozi ya Rachel, ng'era mbakakasa nti Rachel tujja kuvaamu nga tumulabye, ng'era bawa ayogedde naye. Tugenda okuva bwe yabalemeddeko omwami mu ngeri gye yabalemeddeko, nga bagaana n'okubeera nga bagamu ennamba, kati batuuse ku siteegi egamba nti ennamba bwe banaagituwa tugenda kugikuwa. Naye ng'ate nze ngamba ekyo kya bulimba, kuba bw'oba osobola okugamba nti already bagambye nti Rachel ali bulungi, kitegeeza baba bakugambye nti Rachel ali bulungi, ennamba z'oziyina. Kwata bukwasa ennamba ogiwe n'omwami abeere ng'ayogerako ne mukyala we. Kamba playing the doubles lino, nga batandise okubeera nga bavaayo gye bali nga bagamba ennamba bagenda kugiwa omwami ono. Bamba bangamba bagenda gimpeereza era banagimpeereza nja kikuweereza. Nja kikuweereza, sinaako nze buzibu. Naye nga bagambye ali bulungi, ali mu nnyumba, takyakola mirimu, atudde butuuzi ali anywa yeebaka. Paka ebisaawo biri kugulawo. Bamugulire ne tiketi akomewo. Naye bagambye we bagenda kufunira ennamba banagimpeereza nja kikuweereza. Nga tukyagenda mu maaso nabagambye tewali kuzikiza mpaka Rachel ng'afuniddwa kubanga bawe ayogedde naye, kuba ne bawe naye mumalirivu, agambye agenda okukola buli kimu ekisoboka okubeera nga ayogera ne mukyala we. Waliwo omukyala ono agamba nti vidiyo Rachel yeekoza ne vidiyo aziina yaze ne ku ofiisi n'agamba nti si mulalu nti omukyala ono ayina vidiyo. Ddala bw'oba oyina vidiyo, lwaki tosukuma vidiyo eno? Omukyala ono, omwami ono bawa Rachel agamba munsukumire ku vidiyo ndabe mukyala wange. Gw'ogamba oyina vidiyo nyingi, lwaki tokwatako vidiyo n'omusukumira? Just vidiyo emu. Ate mu maaso awo ngenda balagako ne vidiyo ono omuwala Nuru eyali gye baamutwala Kadamu bawa followinze emboozi yaffe eggulo, gye yamukwata ng'ali mu compound ng'agaanidde mu compound okuyingira ennyumba. Naye ono agamba, ow'okoffiisi agamba nti ayina vidiyo nyingi ezikwata ku Rachel, agaanye okubeera ng'azisukumira bbaawe. Neebuuza vidiyo gy'okutte lwaki togisukumira bbaawe oli, n'alaba nti mukyala we ali mulamu. Bw'oba ogamba nti yayogedde ebintu byonna, lwaki omukwata ka vidiyo n'abeera ng'ayogerako ne bbaawe? Tayimu eyo gy'otwala, amaanyi ago g'otwala ng'okwata vidiyo, lwaki togateekamu okugamba nti bambi omusajja ono ayagala kubeera ng'ayogerako ne mukyala we, n'obeera ng'okola ka voice note n'abeera nga kamusukumira oba n'omusukumira ka vidiyo akalabe? Wuliriza omukyala ono bwe yagambye omwami nga mukambwe muzibu. Voice note eno eyabadde nga omwami yagamba nti yabadde mukambwe nnyo ng'amuddamu amugane vidiyo aziina mukazi wo yeekoza si mulalu. Kamba pulingire voice note emujulire. Bw'oba tosobola okakasa bigambo bya Rahuma byakugamba, onaakakasa bya Kulusum? Nze nina vidiyo za mukazi wo nyingi nnyo. Ogaanye okakasa ebigambo bya Rahuma byakugamba? Tubuuza, bw'oba oyina vidiyo za mukazi we nyingi nnyo, lwaki tosukumako just emu? Ennyingi ennyo zo zikuume, zijjuze essimu yo ne memory card.
nefe twagala kusukuma ko VDM eraga nti ali bulungi. Tuyongereyo maaso. Yaleta mukazi we Saudi okakasa bigambo byoyo mukyala akusindikira video zoyo omwana. Eyo video ze zimukuza asooka ng'atandika katemba we. Tukyeyongerayo mu maaso, njagala nnyo okubeera nga tugenda point to point. Ogambye omukyala oli amusukumira n'amulaga mukyala we, mbagambye ngenda kubeera nga mbalaga video ze zaasooka. Kati gwe zijjeewo, bw'oba ogamba ze zaasooka, then gwe tulage eziriwo kaakati gwe ziwakakwata. Sikiraba mu buzibu. Bwe waliwo ebintu bye tukomplikatinga, bw'oba ogamba oli asukuma bividiyo ebyadda oba video ze ezedda, then gwe sukuma zino eziri current. Ka tugende mu maaso. Yabadde ne wano namukutte video. Yalabye nga n'ensonyi zimukutte. N'agamba Rahuma mpolampola ng'ayagala kwogera ne Rahuma. Mukazi wa simulalu. Omukazi omumazeeko emirembe Uganda. Nange omazeeko emirembe tuli bakozi. Twamaliriza ne mukazi wo bulungi nnyo. Mulungi n'ayogera ne Rahuma n'agamba kagenda akole. Ennaku z'omwezi 15 bagenda musasula tiketi akomewo. Bye tukugamba tabiwulira. Fete tusobola kuta oyo mukazi wo. Bagenda kubuuza nze, bagenda kubuuza Rahume Uganda. Naye lwaki tobeera muntu mukulu okozesa common sense, nsonyiwa okugamba. Kozesa common sense. Kuva luli tukuwa obudde twogera naawe. Gy'omukazi we yabadde wano ne kofiisi. Nina ne viniyo ze nze siri mulalu. Guno omulimu siri mupya, ngenda mu myaka 3. Ngumanyi. Manyi omwana omulalu n'atali mulalu nakugambira nawo ne mukazi wo tiyefuula omulalu. Kati genda olipootinge. Nange nina video ze yafuula nti mulalu ng'ate amaana yogera nti siri mulalu. Twogera olulimi Oluganda lw'otegeera. Omukazi e Uganda omumazeeko emirembe. Nange omazeeko emirembe okwataganya n'oli omukyala akusindikira audio tibagenda kuta mukazi wo. Mukazi wo okuva bwe yatandika okola eddalu singa tebaamuta dda. Singa bayagala kumuta singa tebaamuta dda. Mulalu bamuwadde essaawa zino ku ssowaani n'amulya. Okusindikira video ze ng'ayogera bulungi eggulo yabadde ayogera. Mukazi wo si mulalu. Naye okwataganya n'oli omukyala. Tulina abantu eno nga balwanyisa ne kampani. Omuwala akusindikira video, akusindikira amaloboozi gw'osinga okwesiga n'oteesiga ku lusumu ali ku ground. N'oteesiga ku lusumu ali ku ground. Amanyi ki ekitambula ku mukazi wo. N'oteesiga Madamu Rahuma eyakunnyonnyodde akubuulira ekituufu ekiri ku mukazi wo. Oyagala tukole ki? Oyagala tukole ki? Omukazi lwaki yasituse eggulo bulungi nnyo nga n'omusanyufu musanyufu n'agamba 15 bagenda kunsasula tiketi nti ye Rahuma n'amugamba sente z'olina tezimala kusasula tiketi ate sikuwa magezi kuva sente kuzija Uganda mbuva kusasula tiketi nga ina luyalo lwenda. Tiketi eyinza okubeera nga muyalo 10 n'ezigwamu n'amugamba zino ennaku ezisigadde wiiki 2 genda okole batopingako sente zo bakusasula yodde Uganda kyetwakomyeko ne mukazi omulungi kati owama nkudde eri vidiyo oba ozijewa. Ezo vidiyo omukazi ogi zeyasookera kukola katembe ezasookera ddala bisimillah akusindikidde vidiyo agikutte leero. Onanyombesa n'okunyombesa omazeeko emirembe ne mukyala ayogera nnyo amazima awa abantu nze kasita omuntu ojja mu inbox yange ng'olina ky'ombuuza ku mukazi wo oba muganda wo oba ani. I respect you. Naye otumazeeko emirembe leka tukole emirimu gyaffe mukazi wo tajja kufa. Tewali agenda kutta mukazi wo. Ya, yoyo mukyala muwulidde bwe yali ayogera ne bba wa Rachel. Kati ekintu kino tukijje mu politics. Ng'omukyala bw'abadde agamba mbu waliwo abantu abalwanyisa kampani. Wano Kadama TV bwe muba mugoberedde ndo enzonga zaffe oba emboozi aye tetwagaana kwogera na ku kampani. Yali tategeeza ffe naye ng'amba nti ffe tetwogera na ku kampani era nze seetagaana kumanya kampani mwe yajjira. Omwami ono ate era naye mu mboozi ye era naye towulira ng'ayogera ku kampani kiri awo mbu era kampani. Yo omwami pointi ye ya kubeera ng'ayogera ne mukyala we. So bino ebintu bya kampani kati ng'ono omukyala bw'abadde akyogeddeko eyo si ye pointi eri mu ddiiro. Era toddira bintu bya gamba nti kampani nti bino ebintu bikwatagana ne kampani. Kino ekintu kiri very simple. Kwata video z'ogamba nti oziyina osigaza zaaki. Oyina terekero nti oyina museum nti ogenda kubeera ng'oziteekayo eyo oyagala zirabangako zikusanyusa okubeera mu ssimu yo kiki.
okwata video ngo ine kigendererwa ekigendererwa kye kino nti omusajja agamba ayagala kulaba ku mukazi we kwata video omusajja musukumira video nti mukazi wo wuyu agamba nti mulalu neeraba video ngeno okitegeera kati bwona omusukumira bwoto ojja kubeera omuyambe okutegeera so kino ekintu kiyingizaamu na kampani kirinawo ebikwatagana na kampani yawa nti twogera ku kampani twogera ku Rachel ne bawe bawe ayagala kwogera na Rachel oba ayagala kulaba ku video ekwata ku Rachel already video ojiina ogambye olina videos nyingi kwata kemu endala zisigaze musimu yono zirabanga bw'oyagala nigwe kwata kemu gimusukumire ekintu nze naba kino ekintu kirayisi nnyo ate era nawano ffe tuwa ne platform osobola nawe tukontaktinga nawe n'otunyonyola nti awo omwami ono ffe twamugamba ne video zizo era tugeze kuteerayo Kadama TV fano omuntu bw'atutuukirira tubeera nga tuteekayo ekintu nga bwe kiri so nze kintu kiri very simple mukwate video gyogambye kasogambye tolina nyingi gisukumire aye tukirowoozaamu nti oba kirina muntu oba mulimu ne politics ali awo temuli kubona omwami ye sinawulirako na mu message ye nga ayogera nnyo ku kampani ya muleeta kale waliwo ne message zenafunye nga muli ayogedde nangamba ti kampani bweti ne bweti bweti ye yandeeta yangambye kampani eri entinda sagala jogera na linnya kuba kino tekirina nze nganze Kadama TV tetwetaaga kumanya kampani ki yaleeta omwana abonaabona imu yaffe kubeera nga tujja obuzibu omwana oyo bwalimu oba Kadama bwalimu n'okubeera nga tubwexposinga ye point yaffe kyobola nga nze saagala omwami namugambye ne bw'otambulira kampani mweyayita kuba nze nga nze kiba tekingasa ekingasa kubeera nga omuntu ali mu buzibu oyogera n'ono omwami we sikuma video omwami bwe baamaze ng'amaze okwogera naye yeno meseji yatusukumidde infact agisukumidde leero ku Kadama TV agamba bw'ati taata okuva kwendaba abaana abali ku Kadama TV engeri gye babonaabonamu era sikakasa ndi mukyala wange ali mu mbeera nnungi singa yali abe ali mu mbeera nnungi singa abo baamumpadda singa baamumpadda kubanga tewaliwo kiyinza balemesa kugenda waali oba kumumpa kwogerako naye wano bajjanga batusaba baasaba abaana bagende bakole bagende bakole bagende bakole era abaana bagenda kuba bulungi naye ate bw'otuukako essaawa zino n'obako ensonga gy'obagamba tebajyanukula tebalina kye baddamu naye nga singa omuntu waba mukomezaawo wano ng'afudde ku maloboozi g'olina baba bagenda kukola batya era nsaba ompe ku magezi mukama wange mpa ku magezi gensobola okuyitamu okwabira kampuni kubanga nze njala kwogerako na mukyala wange kumanya nti mulamu oba kuba n'abantu beewa bye bamumbuuza tetuteredde mitima tetwebase tusula tutunula tetumanyi kiddako bo baatwesampira ddala kyekyomwami kyagamba ayagala kulaba mukyala we tetujja genda mu details ezo za kampani nga bwe nabagambye nze wano ebyange tebikwatagana na kampani ani yakuleeta twagala nnyo okubeera ng'omuntu ali mu buzibu abuvaamu kuba ali eri era twagala kubeera ng'obuzibu obwo abuvaamu so ka tugenda kweyongerayo n'emboozi eno ya Rachel amagezi gokka nze gempa abantu kati oba ofiisi ezikwatagana n'ensonga za Rachel nammwe musobola okuvaayo ne mukola statement yammwe munaagikola ngenda kubeera nga ngiteekayo nga mujjukira era waliwo omuwala gwe twateekayo Lydia ne tumuteekayo naye ate wa kampani oba ofiisi eri eyo n'avaayo naye n'awa statement era naye twagiteekayo so njagala ekintu kino kikwasaganye omwami ayogereko ne mukyala we yatukyagenda maaso tukyeyongerayo twayagadde okumanya twabuuzizza bba wa Rachel ne tugamba omukyala ono voice note zosukumira ye agamba alina videos nyingi nnyo ziyakwata nga ziri ku mukyala wo ne tumubuuza video zino wali ofunyeeko wadde n'emu yatuzzemu bw'ati ansindikiranga ku video n'emu tansindikiranga ku video n'emu video gye nnina ya Nuru gye yakwata nga mukazi wange agudde eddalu ng'ali mu nkuba kati Nuru gye yakwata era yakwatako katono nnyo ngenda kakuweereza okalabye akusindikira vidiyo z'oyo omwana eyo vidiyo ze zimukuza asooka ng'atandika katemba we yabadde ne wano namukutte vidiyo yalabye nga n'ensonyi zimukutte n'agamba Rahuma mpolampola ng'ayagala kwogera ne Rahuma mukazi we si mulalu omukazi omumazeeko emirembe Uganda nange omazeeko emirembe tuli bakozi twamaliriza ne mukazi we bulungi nnyo
Mulungi na yogera ni roho managamba kagenda kule. Enakuza mwezi 15 bagenda msasua tiketi ya kumewo. Vya tuku gamba tabi ulira. Fete tusama na kuta oyo mukazi wo. Bagenda kubuza nze, bagenda kubuza roho me Uganda. Na yu wa chito vela mtu mkulu okose common sense.